kugamba muzeyi fulumi ebintu byebweru lero tutubagala kusula muno abatuuze wamu n'abapangisa b'e Kawempe okulinana hotel ya Tiki basobeddwe kane mu kibira oluvannyuma lw'omugagga Bogo bagamba nti nannyini hotel eno ategeerekeseeko erya Beni okubamenyera amayumba gaabwe n'okubasuulira ebintu byabwe mu nkuba nga tabasasudde ne bajja ne bakozesa foosi nga tebatuyise na kutuula nabo kutegeeragana kukkaanya nabo kutuwa sente kusengula abantu bano basangiddwa n'ebintu byabwe ebweru ng'enkuba ebiyiseemu wabula ng'amagezi gabeesibye enju kuba omugaga ono yabagamba buli omu okumuwa obukadde bwa siringi za Uganda bubiri bubiri kyokka bo ne bazigaana nga bagamba nti tezijja mu ttaka lyabwe Nadia n'agamba obusente nga tebusobola na tutwala gye bututwala nga bwatugamba tuwa sente mmeka yasooka n'atugamba emitwalo ana kati alabye tumutadde ku nninga n'aloka ayongerayongeramu obuseete naye era nga tebulina gye bukuza mutabani w'omugenzi amanyiddwa nga Badru Kasozi nga ye musika annyonnyodde ku ngeri kitaabwe omugenzi Soweddi Kato bwe yajjamu okufuna ekyapa kire era n'annyonnyola ne ku ngeri omugagga ono bwe yayogerako nabwo nti wabula yabagamba okubawa obukadde bubiri ekintu bo kye baagaana nga bagamba nti ettaka lyabwe terigyamu bukadde bubiri bwokka Ab'enganda bano bagambye nti ettaka lyabwe kwe bakulidde n'okuzaalira abaana nga kati basobeddwawo okudda ne balaajanira ab'obuyinza okubataasa. Naye tukubira omulanga gavumenti ejje tutaase. Bagamba nti ettaka lino balimazeeko emyaka egisoba mu 75 nti naye Beni kyakoze eky'okubagobaganya nga tebasasuddwa si kyabwenkanya. Kye tuyiye naye nga situlabawo we tugenda kusula abawo enyenda bazza kubanga ebintu byabwe. Singa byonoonese mulimu ne ssente zaabwe zibaddemu abamu basitudde enguu zaabwe ne baziza ku kipande kya Tiki Hotel nga bagamba nti osanga omugagga ono anaakwatibwa ekisa n'abasasula ye Beni tabaddeewo wabula ng'ekifo kikubiddwako ebibaati n'okuteekebwako abasirikale abanaakikuuma nti abantu bano baleme kukyetantalako Shube Nakaziba yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.